mukulu olinga emmana. Alex mukulu olinga emmana. Olinga emmana. Mwana mwe bakawo boye muvaawa mu mwana mujja wali oyo kwata bageto yuti ne mbassa wansi mwe mwana mwe bafa. Enfune na amazzi mwana video eza n'okunka agava. Sokufuna amazzi omusajja oyo mama kuyisamu eggaali. Video yinza okundeetera esaagala kukola. Amazzi amasagala kuvaamu bya kirungo. Nosobola okuva ku mazzi okwongerawo video yeyo. All right, no. Alex mukulu. Olinga emmana. Bwe ndabye Alex mukulu, mumugambe penga mugambe alinga emmana. Alinga emmana ya nnyina. Bw'olaba Alex mukulu mugambe alinga emmana ya maama we emmana. Man, soma vas tuvudde mu state yosobola kunnyonnyolako gwe mazima. Tuvudde mu state nga nawe kennyini mwoli. Twava mu bintu yosobola kunnyonnyola okufuuka abantu be balamwako leero gwe mazima. Okwata okya abaana b'abandi abazze mu maaso go. Okubeera ng'obaako gy'obongera gye tubagamba nti bawunya gwe matako. Wali oyambe baana kiggwe Alex mukulu. Alex mukulu ebbanga ly'obadde mu music industry obadde mu bikatemba kiki kyokoledde Uganda ekirawo ekyamanyi kwesiba kuja si ku bintu bya biri awo mboddemu oluba lw'eggwanga gwe mazigo oddemu oluba lw'eggwanga oluddamu ng'ali gwe matako. Kulitini ekijja bakozesa okukwata bano bajjaaji. Nali wano nga Lwasa ali wano akola video avuluga ekikazi kye bayita kinnabatanzi ne muwoza mbu Lwasa aswaza abakazi. Ffe twakula tumanya omusajja aswaza omukazi okusinziira ku mukazi engeri gye bamubuzamu n'ekikazikazi yakirabamu ye. Mujja kudda omuvume Lwasa tomanyi waki kinnabatanzi ekyo yabika kijja kigo naye yasalawo n'akiswazaswaza muwoza bite kisassala nakyo kimatako mancunya n'emmano. Ebyo bisassala oseka ki? Mukulu avuluga omwana gwe n'ebatanzi oseka ki gwe mazi? Oseka kyomo. Alex avuma abaana n'abatanzi oseka ki? Nze nali wano nga muvuma Lwasa ne mbagamba omusajja Lwasa teyasoma. Ne waliwo ensonga kyaswaza ekyo bikaze ebyo bijja binnabatanzi bibeera bisassalala mwadda wane mu nvuma. Naye omukazi omubuulirire yakuzibwa abantu n'abatanzi yabadde aseka ki? Again, beebiri Lwasa bye bagamba mbu teguzaala ne mulowooza nti naalimba. Beebiri Lwasa bye bagamba nti omukazi ogwo teguzaala ne mulowooza nti naalimba. Omukazi azaala ayinza okuseka. Oseka mu kigwe n'abatanzi. Badabuzaawo ne mugamba penge DC. Simanyi DC mani soki we tewali musajja na Lwasa teyasoma. Naye Lwasa alina ensonga ki mu bakazi bonna waki aswazaayo. Lwasa yebaza ku bakazi abasinga n'abatanzi n'abasinga okubeera nga b'amaanyi balina n'erinnya ne waki aswazaamu. Jeje Mikebe gye mulaba emiguunwa nti omusajja omukulu kijjajjakyo kituddeawo ku kijjaaji but you cannot even say jjajja mwana olweyo kyessa. Oseka busesa okuba abadde bikinki osize ebimwa bikulinga otaddeko amazzi ku bilipstick ebiso bikulinga amazzi oli awo mubuluka mu lusimu oseka kiggwe mazzi n'abatanzi njagalo gy'ekifaananyi kyo waliwo ofaananidda oba litowonye emmana ayisamoni n'abatanzi njagalo gy'ekifaananyi kyo waliwo ofaananidda oba towali anyone amanyi bano abaana njagala mumpe bambi contact z'abo abaana mumbuulire n'abatanzi ayikanidde yayisinga tufuna abaana abo mu mwezi nga gumujja kuddamu okube mujja kubulika gye banaabawunyamu ani amanyi abaana abo maanyi abatuyambe mumbuli ani asobola okunfunira ku baana abo ani asobola okunfunira abaana abo bagambye nti bawunya nze mbeetaaga ma nze mumpe ku baana abo ayina yenna contact z'abo abavubuka abato mbadde mbasaba mubambe ayina yenna alabye ka vidiyo ako ng'osobola okumpa abaana abo mbadde nsaba abaana abo mu bantuuseeko mpandikira ku Facebook yange tusobola okukyusa abaana abo Fina twawunya ddaga batanzi owunye obaze ebbanga ng'owunya akatungulu mu banaana ofuni just ono chance zina bakatikkiro wano oyingira mu Buganda n'otakiwa okubeera omuntu maani oseka kiggwe mazi oseka kinga omusajja omukulu jjajjawo omwana avuma abaana simanyi nti bawunya maani abaana abazze jabona bekkiripo omwana bamuseemu kamera bamutulidde eti mulya yanga we yatunudde maani bebito nga kiweddewo gy'omanye kya ne mwana omanyi ekitegeeza abaana b'okujjamuka ku muntu ofuna opportunity eyo gye baafunyeeyo baba bayise wala kweka okuwunya kuwulira maani abaana okuyitamu just okutuukawo maani abadomeka abagala zi platform ezo Zex birangi ayityamu eno gundi yagundi eno ya Bobi Wine Ghetto Search dero Zex birangi w'amaanyi butida Julian yamugobako
ku stage. Just the bamboo and a bagenda. Butida today is a big band, man. He has a hit song, the Panaria station. Basajja basibaka basajja banyuma butida bamboo ko ku Juliana ku stage. Mwe bayifula fula bajjaji gwena oliyo jaji wasinzira ku kyokusooka okubeera jaji. Wasoma ye mudiddi gwe mazi okubeera jaji. Munna batanzi bakutedde olwa beauty. Uganda bakwata ebiwalawana kati wina kwa ne Miss Uganda bakwata zali ndi afugo bwa beresa manyi mujaji wa Miss Uganda. Nengo osinzidde ku ki okumugamba nti jaji wa Miss Uganda. Bichi byagenda okubuuza jaji nti mweru msimanyi ensiga ebisigo mwagenda ku mbwatula ku pano musimanyi mukimanyi atijanja waza. Njagala amanya abaana aba abampe. Mukama obo manyi oyina gyolo ne Sara ze mayize ka Mazabba gaze siri musajja nnyo mukkiriza nawo le bintu benzikiriza ne manyo abaana bwe tunabafuna bajja kufuuka aba ali for your information abaana abo bagenda kufuuka ensonga singa tubafuna noyinza okwesanga omwana awunya alina essimu bagenda kuvaawo amwana awunya alina essimu anagenda omugamba nti penga akunoonya bali social media abantu bakunoonya olwo bagala okuwa engoye olwo bagala okuwa sabbuuni munaayo olwo bagala okupangisa ennyumba waliwo bagala okwada kutinga ani agenda obagamba Alexi mwana wange njaba video eno ogirabe na story ngemmana ya nnyo ulinge mmana ya nnyuko mazigo ino kubanga bazi na senga okuzaala man bali oba basajja bona Alexi mukulu bulaba de face ga yabalogo nabagamba kati bayizo okumuwa mbona akulira abayimbe yo mazi bayizo okuyo mazibu akulira abayimbe n'abayinda sebe bajisudde mbomworo abitiba mbo bakyuso limba gokyuso limba legwanga olukyusanga ani gwe mazi uyo musajja ni amugaba bunno wa kwabinyo yalino kubeera mbo yasalira waba gwe buli muyimbi ayisize mu ngalo zo mazi Alex mukulu limba kyo yali yako opozero ga muno no amaanyi nnyo bano bona abayimbe fina mu gwanga bayise mu ngalo zo Alex mbo mutula kya ku pano nalamule kitone kyo omuntu mbo bano basajja this is kutiko ba madro cyane kiko netumanyira Diamond katema mbadde nkusaba muganda wange olinge mmana nabaganzo maze banga ngo unya katungulu mu mmana gwani asikirira abana uzakirwasa yakuzira Lwaza atazala nasoka nakuswaza mwawoza wana ebyeki yaye. Omukazi azaala oseka otanga mwana amune bamugamba awunya. Oseka ki? Mwana oseka ki? Bana bantu baseka ki bano? Abandize bali namugamba musajja oyo kyotuwokesa mwana. Emyaka gyo tiyogera bino. Yaze Alex mukulu mbakuba Uganda bayenda kupangira abantu bakuzine mu matako bakuteke ya matoke muganda n'olwo lutero lukubaluke nga bbo. Nze mbakuba Uganda kwa Alex mukulu nze ngeje njagala abana bageze njagala nnyo abana baggeto man nze mmanyi gutomanya jenna balastanza abana ne mbafuna mbakuba city obadde ojja bego mbamu myaka ebiri gwe mazinsula wonga sirida mbale ne bafula abantu ate bajje mu maaso kwa bagambe bakujjukize nti wabagamba nti bawuna onde ukibagala just kigambo kitono tomuwadde sente mugambe eki ozinye bulungi nnyo ekyo kimazzaamu ewakale bafuna essuubi next does okuba batambulira ko kigambo kyo bagamba nti no osobola ne badde ne basombera abantu amazzi ne basobola okufuna sente zigula sabbuuni bane baberanga bana omanyi babasula na myala soko ndonyeze background y'abana bogamba nti bawunya basula wa okisegedde bawunya kyosanga bakubala bedikisa musuza runyina abeze biti bano ba emulidisa musuza ngola baba bedikisa musuza asiba kuga musuza sula nga oli kuvira paka mwala street kid kati musuza tsaze no bizo muga manti awunya iyo history ya buli muntu ye na tandike ekintu eyawunya mu Uganda sawo zenya tuletera biti bayeka abana babandi batonics banjira katatuba bakulidde mu gunde tamutawangula nende kawali nakama nenga abana babagagga nkugambe ya benanga awunya Edrisa musuza nga byali kuzibira paka yaleta awadi ya Uganda yalinga awunyanga wa street man walinga yabana babagaga bali batwetede kimu gwanga kigambo kyo kyokka bwebadi bagala sente muwe kigambo kyonjo osobola Bobo oyongera mmoti amazinyo bantogolo kulaboti usobola okufuuka obwakabi mwetaga mu creativity ng'omulamuzi omuntu omukulu abana bakomewo enkira bazimbira ku kigambo kyekyo baddenga abantu naye se uliwali nakatoka kupinga kanadibanga oyasama natulide wana kamazi olutoka liwo nadibanga tukasi kogera ebintu by'ekisiru abakazi botulira nti bagenda mu maka bosubira nti omugagga ayinza okumuwasa n'amuteeka mu maka naye ng'atutte enkwaya tu neziseka n'ebiviri byabyo eby'ekibulaziru ebiza by'embizzi ku mitwe nebiseka kanadibanga nokama bannange
Kigambo kyo kyokka kibeetaaga ssente. Kigambo kyo kyokka. Nky'osobola. Aba abaana basobola kugula ssente za sabbuuni. Abamu batambulidde ku kigambo. Abantu balina zi self-affirmations abatunda mu ddiringundi nasooka n'agamba olaba mulimu abantu abeeyogeza bokka mu ndabirwamu naye tunamu n'agamba ndi mugagga. Naye nga talinaawo ssente. Naye ekyo ekigambo ky'asiiba ayogera mu ndabirwamu buli makya ng'akeera agamba ndi bulungi, ndi mulungi. I am better than nobody, but I'm not competing with. Olwo abantu abalina ziguliza bwe boogera mu ndabirwamu ng'oli yeeyogeza yekka naye nga ye ayina kye bagiyita confidence asiiba yeegamba nti nsobola ndi mugagga ng'akiyimirirako n'akiremerako. Mulimu omukazi gwe gw'olaba nti nno mubi naye ng'alina confidence y'amaanyi agamba ndi mubalagavu. Mulimu abantu nga beetaaga bigambo byabwe nga batasobola kukyewa oba kukyekkiriza bwe kimuwa atazimbirako ekintu kye. Abantu bagambanga nti nno nva bweru nga talinnyanga ku ndeege n'amala n'akikola. Mugambe nti osobola maani. Yanga wamulabe mu video ejja kutunuliddemu. Yanga yeweddemu amaanyi maani. That was bullying a ghetto youth man. What do bullying a ghetto youth man? That was bullying a ghetto youth man. No sekande n'omuntu gwe tusigama munno omuntu alimu ku magezi kati n'abatanzi oseka gwe bali walito owunya lwaki wasa yakubwaka. Lwaki wasa yakubwaka? Ilo wali owunya akatungulu mu mmana. Ekyo kya kigamba bayungu. Yensonga kyera ebyo ebisajjasajja ebyogere b'ekisibe bakuteekana byo ku ppano bunno mujajinge. Gwe kikazi gwe kiri n'abatanzi nja kusimba yaba kuba Uganda badde nja kusindikira abasajja bakukwate bakureping. Bakureping bakunyiseeko bakunyisirako bwati ku nnyindo wawulira owulirawo gwe mazigwe. There are some people don't want it. Waliwo ensonga nti these days I'm so bitter. Njo nawo ndibesagala kubeera nga ndaba mu ggwanga lyange mpazali njala kubesanga nga bafudde oba nfe nga bo bafudde. The next of those n'abatanzi njagala afe. These are useless hooligans man. Nokuba gwofunamu kakoosi n'osoma n'ogenda ku TV ne weeyewusa n'ofuna ekirimu. Ng'oluusa bano baana abato tebalinawo mbirooto. Nze mumpa abo abaana. Anyone with the contacts of those people mze mubampe. Alex Mukulu ndibogera kwa Alex Mukulu nti omusajja mukulu amogera ku muziki na so ye mana. Who's Alex Mukulu? Yo mana yo mazali waletera sente wewe. Ani gwali sembero yo matako. Who's that fool Alex Mukulu? Yo mana ngani yali alisizani wa wambizi. Amazame rero yali alisizani yo mazi. Alex Mukulu. Don't talk about Alex Mukulu. Industry mututamize ekigambo industry Uganda nga kisinga n'otukubonya mu ggwanga lino Uganda. Music industry mbo art kiteerise mu Uganda kwa manyo kuba mazimwe nga bwe bwali nabadala n'otalo lwanya na ikawe bibiri bwekwese badubbe ne babasise kwa mazimwe nga toli mu art maziko olinga embizi okukichokoze ku Nubia no series tebikwata kulika sajja kabinyo nga sivudde ogamba badubbe ne baveyo mu komera tomanyi bula bali mu art oli mu science gwe mazi oli mu science bakenza abaleta zibi iti balite bawunya Muchicho waliole se uwa awunya zi colony za kabisa maze zigucha simanyi gabana mpasachi uchichicho unyo cyo wakaleta uli mu myaka eginuso omugolo newe buza amagezi rastamana terera ero industry CEO bana busajja musange mukube emitayimbo I summon any ghetto youth musange mutemulo omuti nze choge depend find that man and kill him mitima jakwati jabatambulike find that man and kill him. Pengeze kugambe musange mukuba katayimba nduka kuboda nja kuuza. I wish waliwo musajja akusanga nakukubimba kutayimba nakutangwe mazi. Yes, I summon any ghetto youth musange mmodoka yo jikuboja aso jifujo kwa musumali. Agedali nye kubuleche emutage nda fileri. Fera tujja kufa mu usero yo mazi. Musange ndasi muje ko mbude mbo. Be katayimba afo yo mazi. Chicha agaza ku nsiku. Omanyi uzara wa ghetto. Mu musange mumutebula afe. Muzere ndio yafo chisha mandatu yamba manjoko yo chicha kola mu industry musange mutemule nze njogede musange mukuba akatayimba afe katinga nawo faga banga matipengo msaje bamasegwa yogera buti gwenza nyukira ogwe mazi mu musange mumutte senja kuuza humani muchikube muchite no chite Alex Mukulu mukisanga muchikube byebinye byasigala mwe ibiwangi nebiringa ebitibyendi gikino nyamu sifuna sente za kubira gazikiri akanyama chumanyira abana babandi oli wali otudde omugolosa n'ogirisa nyala chumanyira che abana komanyo wali otulwako wali olabwako wali owunyama take banga ngoli mbaka toyimba de bakanyimbira bonna wali yagala mbasura ngombo ochumira amatanga kulinga agembizi oli wali kuvuma abantu komanyo omanyira abana abagala okusituka omayife je twavira nze mumbaba abana mubambulye mubandeterewa oli mu ati yo kozeba ndumbe babasibye badiri babasiba da
bagenda mu myaka bagenda kuvundira mu komera tandikira ku bintu ebisinga okubeera ebenyusi kyoli ku baana abato mulimu kubeeranga byoto byabo bizza wansi and you're making these people famous. You've made the boys famous. Uboto tuchimanyi ngo badolozo batadde wansi nze njagala abaana abo mu bampe Alex mukulu mbadde nsaba omuntu ina kusanja kukuba omutayimbwa olebera kuddangulu tufirwa bakirumira abasajja bali mu police nga bali n'emmundu kirumira inange emmundu benga ababamba bantu bye babira ke bantu ba wansi basinga okufa ko tasobola na batulugunya bakirumira bafadde bakawesa kagonyomeza bamanyi wamuga gonyomeza mu gwa nadibanga oto kulingo gwa dasika nadibanga oto kulinga engalabi ngodawo ngamba musoye muno tuyugane befiridwa Alex kukunjagala ofencha twagenda kukola mozile ndi yafadda gwe mazisho kama mufato izo okugala wa maduka geza we pise gwe mazi injagala omuntu abeera kukuba akatayimbo. Take this video to see him. Take this video to see him. Bagenda kunkola. Take it to see him. Obagambe timpendo da abantu bakuba injagala luchero munga bakukubye. Omutayimbwa ngoli wali nze buli mengenda jogera bitukiye wali omuntu yali amanya imwe abajjamu ku Uganda nenga yesiyo ku bantu ba M simanyi ba M teri ba abayamba bajjalo mulabe bifanya ina bamukubye ku Uganda njimanyi bacha akubira ddala aba ne kuzanyi yagenda ampola ngozanyira abantu ku bana ba bantu bagamba nti bawo ojja kuli